Bannange ekifo kino nkibaddamu okukibajjukiza we nayimirira ku Eid Fitri yali mu April olwaleero lwa 6/17 ogw'omunaana egyo gibeera emyezi 4 omu April nabalaga wano nga nsimbawo emiti gino nenjibalaga nensimbamu ne kasooli. Kati kasooli namukunguddemu namuggyemu. Kati bwe mmala okumuggyamu mpaawo abantu b'ekyalo abavubuka oba n'abakyala. Abantu abo ne mbawa okulimiramu ebijanjaalo ne mbawa sapoti ensigo ebigimusa. Kati laba be bannimidde omuti guno. Lwe najjamu mwali mukalabanga katono, lwe najjamu kasooli nga katono nga kalebera. Naye oluba okujjamu bw'oti kasooli ogiraba gitandise okuwaga, ogiraba giigino gitandise okuwaga. Bannange kye mbayigiriza, bannange sibawa magezi ga kulima miti, sibayigiriza kulima kalitunsi, sibayigiriza kulima mmwanyi, naye mbawa mitendera gye bakoleramu ssente. Bwe bababuulira ebibira n'olaba olinga alina ekibira n'ogusanga ng'emiti mikulu n'akubuulira obukadde bw'agenda okugyawo ng'ogamba bannange naffe tulifuna ddi? Nze mbatwala step by step. Ekigendererwa kyange nze nga munnabyanfuna si kukulagaako, sibayigiriza kulima, mbayigiriza mitendera abantu gye bayitamu okukola ssente ne bakola obugagga. Kati tugende awalala bwe giri era emirala egifaanagana bwe giti. Nabalaga egiba gituuse nga baggyemu kasooli, giba gikuze nnyo nga giwanvuye. Kati tugende awalala mbalage nagyo bwe giri. Kati tuvudde eri kiri kibadde kitundu kirala ekyalo bakiyita Nkulagirire. Kati tuvuddeyo tuzze wano mu kitundu ekirala wano bayitawo mu Ndiba. Eno tulina mu ggombolola ndala. Ettaka lyange litambula okuva eri mu ggombolola y'e Nabbaale ne lijja mu ggombolola eno ey'e Kasawo. Ebibira ebirala ebikulu bibiri eri. Kati gino gy'emiti emito era egyasimbibwa kumpi na giri wali. Nenjisimbira wamu ne kasooli. Kati kasooli twamuggyemu. Nawana era nawaddewo wano nawaddewo bakyala bali mu groups, balimira mu groups era mbawa n'ebikozesebwa. Naye laba abakyala bwe bakola omulimu omulungi ne balongoosa emiti gyo gwe n'obawa ensigo ne basigamu ebijanjaalo ne bafuna ssente. Kati laba emiti we gituuse. Mutera nnyo okumbuuza nti ebikongo obikola otya? Kati omuti guugwo gulabe engeri gye gutandise okukulamu. Ekikonge kiikyo wansi weekiri. Ekikonge kiikyo wansi weesiri tekigaana muti kukula. Kati zino ziringa acres 15 naziwadde abakyala balimiremu, beeyawuddemu groups 3 bajja n'abaana baabwe n'abantu ababayambako. So ofunamu empeera ate nga naawe ofunamu, kubanga ssente ze naali badde nkozesa okuteekamu abapakasi ate abatajja kukola mulimu mulungi nga bano gwe bakola nze nsinga okufunamu naye nabo nga bafunamu. Kati tugende eri mbalage ABCD ey'okukola. Kati omuti bw'ogulabira wano ng'ogwegomba, kati tugende sayidi y'eri nkulage gwe basimbamu kati ne gwe baakatandika okusimba. Kati bannange, Mohamed Kakiika okulafubana kwaliko si kubayigiriza kulima kalitunsi oba miti oba mmwanyi oba bitooke oba kulunda nte. Mohamed Kakiika ng'omusomesa ow'ebyenfuna agezaako okubayigiriza emitendera egiyitibwamu okwekulaakulanya. Sibagezaako kubayigiriza nti nno mulime kuba okulima si kwangu. Ngezaako bugezi okukozesa ekyokulabirako eky'omulimu abantu gwe basinga okuziimuula. Ti bw'oba omulimi tosobola kukoleramu n'ofuniramu. Abantu abasinga y'endowooza yaabwe. Nenzijjayo ne background yange nze nganze omusomesa omulimu abantu gwe basinga okunyoomoola nti bw'obeera omusomesa ebibyo biba byakwonoonekera tosobola.
naye olw'okuba ndi musomesa wa byanfuna ng'ate era mbiteeka mu nkola kwe kusalawo okuvaayo okubayigiriza nga nkozesa ebyokulabirako abantu bye basinga obutayagala. Teriiyo omusuubuzi ali kuyisa mu step ABCD ya kusuubula kwe. Teriiyo muntu muzimbi w'amayumba aligenda n'abannyonnyola nti ennyumba ogizimbisa ssente bwe ziti n'ogikolektingamu ssente bwe ziti okumala emyaka bwe ziti ng'olwo zivuddeyo. Teriiyo, kubanga omulimu gye gukoma okubanga mulungi buli muntu agwetanira n'agulemerako. Teriiyo omuntu asaanye kujja kubayigiriza kuzimba apartments na mall oba genda kusuubula, kuba ekintu ekyo kinyuma. Kubanga mwana muto gwe bazadde teriiyo amuyigiriza kuyonka bbeere. Naye okulima obusomesa, nti obusomesa osobola okubufuniramu nga kakiika bwayembadde, kyetaaga okuvaayo examples ennungi ne zibalaga. Naye ekyenjawulo ekiriwo abantu boogera bwogezi nga tebabalaga bikolwa. Nze kwe kusalawo balaga ebikolwa. Kati olwaleero mbalaze kakalitunsi kaakano. Kano ka wiiki emu, n'olulala nabalaga nga nsimba kalitunsi awalala eri emmanga emakukuba. Kati zino ziri acres 50 ng'oggyeko ebisagazi we biri. Nzisimbyemu kalitunsi baabali bali mmanga eri, n'ezisimbamu kasooli. Ono kasooli wa mulundi gwa kusatu gwensimbamu mu myezi 9. Ono kalitunsi wa mulundi gwa kubiri myaka 3 kasokedde ngula ttaka lino. Okibalagisa kalitunsi kano nga kakyali kato, si kubayigiriza nsimba ya kalitunsi. Bw'oba oyagala okuyiga tebayigira wano ku TikTok. Olina kutambula n'ojja n'ogenda wonna w'ogenda okuyigira. Naye ku TikTok osobola okufuniramu endowooza eyinza okutegeeza ebintu bitambula bitya. Mohamed Kakiika agezaako okubalaga nti buli kintu kyonna kasita okinywereramu okifunamu. Mohamed Kakiika kati nkulaga akati kano olwaleero 10 olwaleero lwa 6 ziri 17 18. Akati kano Mungu ng'atutaddewo nja kukakulaga oluvannyuma lw'emyaka egi. Kuba no ngenda kukuba bw'emiti emitwalo nga 8. Nze nsimba mingi n'entemamu kuva ku myaka 2 n'endeka wentuukira myaka 3.5 nga ntema buloddo. Gwe tolina ttaka tekikwetaagisa kati kuwankawanka nnyo nange njagala okusimba kalitunsi emitwalo 8. Nze sizoni eno weegenda okuggwerako, nze buli sizoni nsimba kalitunsi emitwalo 10. Ate n'entema kyova olaba nga ndika akaseko. Kati gwe tekikwetaagisa, naye njagala ofumiitirizeemu nti laba omusajja ono bw'ayiiya temyewo kalitunsi emyezi 9 egiyise. Azizaamu kasooli rutu, ataddemu kasooli rutu esooka kuba emiti gyali gikyalimu. Azizaamu kasooli rutu ey'okubiri, amaze okutereeza ettaka lye, kati azzaamu omuti gwe, azzeemu kasooli, amalirize okugyamu kasooli, alooke emiti nga gikuzeemu, ayite ab'ekyalo abaweewo balimemu ebijanjalo bye nga kalitunsi waawaga mu myaka 2 atandike okutemamu obutono anoge ssente. Kyekyo kye muba mukola mu bizinesi zammwe endala, mu mulimu gwammwe gwonna gwe mugendamu. Naye ate ng'akyasomesa. Ekyo ky'okusigala nga nsomesa, I am trying to defy the odds. Ngezaako okulaga abantu nti temubuukabuuka ku mirimu gyammwe. Abantu bano ba motivational speakers ababa kakasa nti bw'oba olina gy'okola tosobola kugaggawala. Njagala yenna ayagala debate, njagala ntuuze naye andagoba Kakiika siri mugagga ng'ate nkyasomesa. Ekyo kikyamu. Abaana mulemere ku mirimu gyammwe. Bwe kiba kyetaagisiza okuvaako ogende mu bizinesi genda, because truth be said bizinesi ze zisinga okugaggawaza. Naye n'abasigadde ku mirimu gyaffe ne tugikola bulungi, oba oli looya oba oli dokita oba oli ani, n'osigala ku mulimu gwo ng'ogukola bulungi, naawe ogaggawala.
Kakiika is a living example ng'agaggawadde tabbangako